kati mwaka mulamba buchanga ekibiina kya FDC kye kutulamu ebiwayi okuli ekitula na jana nkumbi ne kye kitula ku lugudo Katonga nga kyava ku bakulembeza atule Katonga okulumeza be na jana nkumbi nga baliko ensimbi esoba mu kawumbi zibajiwa President Museveni ne kigendo kyo kutabangula FDC ensonga yabawukanya n'okutuusa kati tewali ludda lwagala kuuliza lunnaalwo. Wakati nga FDC tule Katonga erwana okulaba nga ekomyawo obuwagizi nga bwe gwali enkyaleero etongoza enteekateeka y'okwebuuza ku bawagizi baayo okufuna kye balowooza ku nsonga ssatu okuli ey'okutongoza ekibiina ekipya okukola ekisinde oba okusigala nga bakolera wamu n'ebibiina ebirala era enteekateeka eno etongozeddwa Kireka munisipaali y'ekira mu Kampala n'emiriraano era yeetabiddwako bakulembeze ba FDC okubaddekano Dr. Kizza Besigye, pulezidenti wa FDC tule Katonga Erias Lukwago, ssentebe wa FDC mu ggwanga ambasada wa Swabirigwa, omubaka wa munisipaali y'ekira Ibrahim Ssemujunganda n'abalala. Akulira ekisinde ki People's Front for Transition kano Dr. Kizza Besigye mu kwogera kera bawagizi wa FDC ategeeza nti waliwo ensimbi nnyingi gavumenti z'etadde mu bakulembeza ab'enjawulo okutabangula ebibiina by'oludda oluvuganya n'asaba ne bebavuganya okubeera abeegendereza. Enkola eyoli ey'ebyobufuzi agizimbidde ku ssente. Bwe tunalowooza nti tujja kutambuliza ssente za mwami Museveni tuuke gye tulaga mmanye nti tujja kukwama mukulu. So oba kalulu oba kintu kirala tulina okutondawo embeera mwe tuyitira kulwana nga ekitufuga siki si ssente. Dr. Besigye era asabye bannayuganda okweggyamu okutya bwe baba baagala okukyusa eggwanga n'asekerera abo abakyakkiririza mu kalulu. Twasalawo nti tetujja kuddamu kulwana na mmundu kubanga emmundu zongera maanyi batono abaziina ne zinafuya abalala bonna batakola ki abataziina. Twagala buli atalina yeeyongera amaanyi tunafuya abakola ki abaziina ku nkomerero nga ffe tubalinnyeeko. Aine mundu aina kubira saluta atakola ki atajina. President wa FDC tule Katonga Salongeri ya Lukwago alazo obwennyamivu olabana byabufuzi bamusiige Tommy nga bwali kajiko natabula mu bibiina by'oludda oluvuganya n'agamba nti balwanirira nsi ye eberemu obwenkanya. Lukwago yali mu DP ne batandika suubi ne bamenyaamenya DP n'agenda mu FDC n'ajja mu FDC mbuka wakati njimenyaamenya njitabangula. Bw'otamanya jegeju gy'ava nabe gy'avudde bw'otamanya namujinga gy'avudde n'ogenda ne propaganda oyo ojja kusigala nga tolina ssuubi. Lukwago yagezezza nti nga bwe bagenda mu maaso n'okwebuuza ku bawagizi baabwe bagenda kusigala nga batambulira wamu n'ebibiina ebirala okulaba nga bakyusa ebyobufuzi bya Uganda. Dinasite yonna famire ruru yonna gye buvana gye bwenkana balwanyisa ndwanyise kati akaseera kato tulina famire ruru. Egwanga lisonyiziwaddwa nnyo lijegewazaddwa nnyo okubanga debate eri wakati wa Museveni na mutabani we. Okungana kwa fwano olwaleero kudiridde okutuula kwa National Council mwe batwanjulira ebiteeso bitaano omwali okukola ekibiina ekirala okukola pressure group ekisinde okwegatta ku bibiina ebimu eby'opposition ebiriwo oba okufunayo ekibiina nga tekiina bulungi maanyi ne tukyongeramu amaanyi ne tugenda n'ekyo nga bwe mulabye meeting eno yeesazeewo okukola kibiina era abali mu Kampala Metropolitan balinda linnya naye si beebe nkomeredde tugenda kuwuliriza banna FDC okwetoola eggwanga lyonna bwe tunaamala tukomewo National Council etuule Delegates Conference bwe tunaabanga okubuuliriza kuno kuvudde mu kukola kibiina. Abawagizi ba FDC mu Kampala n'emiriraano basaba bakulu mu FDC bakole ekibiina ekipya okusinga okusika omuguwa n'abatuule na jana nkumbi. Tulete erinnya tutambule nalyo kibiina nkendwe nga na Uganda twagala linnya ketusekindi nga busekindiza b'ebibaka. Enteekateeka y'okwebuuza ku bawagizi ba FDC mu ggwanga ekyagendera ddala mu maaso era abakulu bano basuubirwa okwetoola eggwanga. Pousiano Mchibi, BBS Terefayina, Gambuuze.